Bulinga nnaku z'omwezi 3 omwezi gw'omukaaga abakkiriza bakungaanira ku kiggwa ky'abajulizi e Namugongo okujjukira abajulizi ba Uganda abafiirira eddiini ku biragiro bya Ssekabaka Mwanga. Ng'abalamazi bakyakuluumulukuka okugenda e Namugongo bo mu Bunyolo olwaleero bakungaanidde ku kiggwa ky'omujulizi Andrea Kaawa abangi gwe bamanyi nga Andrew Kaggwa ekiri e Kkooki Haibale ng'eno gy'azaalibwa mu disitulikiti y'e Kakumiro mu Bunyolo okumujjukira wamu n'okwegayirira nga bayita mu mujulizi ono. Misa ekulembeddwamu omusumba w'essaza lya Hoima Vincent Kirabo Amoti ng'ono abadde ayambibwako omusumba w'e Fort Portal Robert Muhirwa. Hati nuwai Mukama ikiriza abaana baawe abaramagire kubaha obuganyizi n'empeera y'iguru. Eklezia yawe nibo abantu baawe abarukwikiriza obaho obusinge kandi obalindege omungonzi. Andrew Kaggwa mwana nzalwa y'e Bunyolo abamu ku bakulembeze baasaba eklezia ekole enkyukakyuka mu linnya lye akozese eriri ettuufu erya Andrea Kaawa. Ngo ibala Kaggwa titulimanyire tumanyire Kaawa kandi tato mulisa na Bishop Undi umukelezia ekintu ekimukitereza. Ssaabaminisita wa Uganda Robina Nabbanja atenga embaka akiikirira Kakumiro naye yeetabye mu kujjukira omujulizi ono. Ssaabaminisita ategeezezza nti olukiiko lw'abaminisita lwakkiriza okussa ssente mu mbalirira y'eggwanga ey'omwaka gw'ebyensimbi ogujja okuzimba ebiggwa by'abajulizi bifuulibwe ekyobulambuzi okuli n'ekya Andrew Kaggwa. Obunaki yalingire cabinet okwijjuka okabamu eyo obwire obwenyuma aho tuliyo tukuteekaniza Namugongo nkaleeta ekiteekerezo kandi na president yakigula yagamba gavumenti erina kusagika ebiikalo nkakiri. Twina Anatoli Kigugwaijo Kibaale twina hano na buli tukagenda nanka Fort Portal mu diocese ya Fort na handi hoona omu Uganda. Ku lwa gavumenti Ssaabaminisita era asuubizza nga gavumenti bwegenda okuzimba enguudo ezigenda okutuuka ku kiggwa kino n'ezikyetoolodde. Abatandikire okukola omuhanda guno ogutujja tutandika omubwire obutali bwahara under pre-financing arrangement na kampuni baliyo bagiseera nja kulagira kahanda kalabeyo paka Kkooki Maibale. Omukolo guno gwetabiddwako n'abalamazi okuva mu ggwanga lya German.